abatuuza bawangalira mu katooke ekireka mugombola ye Namugongo nga balajanira omukulembeze w'eggwanga aveyo ku nsonga z'okubagobaganya ku ttaka nga kw'otadde n'okubaggalira mu lukomera ng'amakubo ga mukoka nabo mwe bayita. Nsaba buyambi bwa baba Pulezidenti Museveni kati ye munango bali kutuzimbye ku ekikomera najja wan'abaana. Mbita mchituli omu. Waba refugee nga munonyi wabubudamu. Era government ebateera wo tenti, government ebateera wo chi. Na yeba na abantu. Bali bamaze wano miaka. Nga wano gemakaga wababeda. Nebo bandi wa deba limbu chamu. Tebandi wa sibideyo kubatu usaku point. No chokanga nechila giro chomu la muze chibala giro kugulira abantu. Basigazama kubu. Bavena ama kubu. Na chotu jia kuchibala gamundeyo. Katiorairo abatu wale mbuga ya sabasa jeni Namboole. Nga na yesa angiwa kutakalino. Bafudio ni bawanja kilo mkulebezo yekwanga. Okuingira munsonga ze takalino. Kubanga baba sinzi za amanyi. Iranga bagezeza kukugira nebechi kwa tako. Na yenga buterele. Bibatu limba mbu baze kuzimba chisawe. Babivako nebaja bazimbe taka. Nga boli Baagala. Idani basoka basala au ndinge taka. Abo ogeda bonanti takaliyavu. Sivi tufu. Bajeyo bukakafu bwe tako bulaganti. Minister Gundi. Yaligula mchisere echo. Eze mpapula tuzirina. Eze sobolo bala gecho. Nefede tu ina mpapula tuagule takalino. Etakala tetuliagala kuligula. Atele tetuagala aligula. Netaka bali kimia dulo. Tebayitawe tuli tetwogera ngako nabo wado tuwa ka document. Ettaka eryogerwako okusinzira kwa Twala embuga eno liweza yika 16 ku ludda lwe boyogerere era nga lyawukanye kkubo n'ekisaawe kye Namboole nga bano bagamba nti lyayawula dda ku Namboole ng'ekisaawe. Tetuyina mwasirizi tetuyina tulwanirira wabula tubatunuulidde bakole ekyo kye baagala kuba abatusaako n'amagye gasobole tulondola abamu gatukwate gatubuze ne tubatunuulidde. Wadabula siya akomawo sisubira nti anambuze encha naye anabitwala. N'abasigadde naye akiteeka mu ssente n'abakyayina be bagamba be baguza nabo bajja tuuka ekiseera batunule balabe nga si kituufu okumala okutta abaliwo mbu ate bo bakolerewo bye bakolerawo. Bano era bagamba nti Namboole yabasangawo nga n'erinnya lino lyava ku musambwa gwawo oguyitibwa Namboole bwe batyo ne basaba omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga eno basobole okutaasa eby'ennono. Buli ali waali ng'asobola okutuukira Pulezidenti Museveni tumukubira omulanga okusobola okulongoosa ensonga eno n'ogizza mu butuufu bwayo ne mu butereevu bwayo. Tekirina si kyankizo okusobola okuba nti batandika okusenda ebifo by'ensonga nga bino nga bo beefudde abatamanyi kigenda maaso olw'okuba nga baagala ssente. Omukyayina aleese biliyoni bweziti ffe twagala ssente n'olwekyo ab'e Namboole tuli mu kutya nnyo. Ate ye chamba de Dennis omu kubatwala embuga eno akubide katikiri wa Buganda Charles Peter Mayiga omulanga naye abeeko kyakola kubanga ekifo kino kirimu ebyenkizo bingi ate nga bya buwangwa ebitasaanye kusaanyizibwawo. Essaawa eno jamu abeera ebweyogerere n'atuuka ekireka jamu n'abeera ekireka n'atuuka ekyambogo eriku wakabaka waguru kusana ne wakwatirira amamotoka ebweyogerere mu Junction wansi ku Kinawataka Road wonna nga wajjudde bwe wati amakubo gaazibibwa. Abantu basigaze kubo amakubo abiri eryambuka eri ku Kinawataka Road ku Haredi erigwa mu katogo k'embuya ne main ena ebanda. Mu ngeri yemu ne Sabadu atwala eggombola ya Ssaabasajja ey'ekira Nathan Kagwa Kasibante asabye wabeewo ekikolebwa ku nsonga eno. Naye kaakati ebintu ebituuse mwenga awalabika ati emisambwa mwogera nagyo mukola nakyo kituuse okwewaanako. Wano siku ya vina abu sose tula bati Nabukalu ya sana wo Nabukalu no wawaru gave na chiejwe ya sana wo mze nedira mpindi ele wafu wa mazige chituina chitunguzi chitunguzi na hii ya sanye wo. Farida Nakaiza, Neleti Shamugoya, BBS Terefayina. Obwakabaka abo sabi